Esanyu y'omukyala yonna mu sexy liva mu ntandikwa. Omukyala bw'atandikibwa obulungi mu sexy aba ne chance ez'okutuuka ku ntikko zonna. Aba ne chance ez'okufulumya amazzi ag'ebika ebisatu gonna ne gagwayo. Era okusanyu ly'omukyala lyonna liva ku ntandikwa ya sexy sebo ogitandisa otya. Omusajja yenna amanyi omukwano teyeefuula kabaka, teyeefuula n'antagambwako. Alina okutandika omukwano mu mpola mu ngeri ya bwetoowaze nnyo ng'atandika ekikolwa. Abakyala abasinga bonna banyumirwa nnyo romance okusinga ekikolwa kya sexy. Ekikolwa kya sexy bakyagala luvannyuma nnyo ng'amaze okutuuka ku high heat oba kukuyima okw'ekika ekya waggulu. Era sebo, bw'onaaba toyimisizza mukyala wo mu ntandikwa kunakutuuka kukwesabira nti bambi nyingira, bambi nkwe hani nkufa, tandika bambi nkufa, sebo omwagalwa w'oba nga tomutuusizza ku eyo levo, manya by'ogenda okukola. Ogenda kuba nga weesanyusa weka, omale ogweri ofuluute. Ekyo nno kinyiga abakyala bangi abali mu bufumbo nga bajula okubuddukamu ng'essanyu lya sexy lyabeesamba. Bwe bagattako bambi family planning ze beepokera ne zibabuza feeling, ate nga n'abaami mubatandika bubi abakyala. Abakyala bajjosa ennaku lw'ensonga nti abasajja mubakwata bubi, mugwira bagwire, temubawa time ebateekateeka. Kwegamba mwasalawo mmwe abasebo mukola kwesanyusa. Manya omukyala bw'oba nga tomusanyusizza, nga tomutuusizza ku ntikko oba omuliitidde ebikamo eby'amaanyi. So omukyala nga yeekuuma yekka singa oba omumatizza mu kikolwa ekya sexy. Omukyala muzibu nnyo waakumatiza mu kikolwa ekya sexy bw'oba omupapidde anti waatandikira okuba nga akyamuka atandika okukoleera gw'oba omala. Saate omukyala bw'omuwa ttayimu n'omuteekateeka bulungi n'omuromansinga n'omuyimisa mu nnyimisa ey'ekika ekya waggulu, ogenda okutandika ekikolwa obenga amala naye aba asemberedde okumala, era chances ez'okumalira okumu ziba nnyingi. Omukyala bw'omuwa romance ey'amaanyi ennyo ne bw'otawangaala mu kisaawe, asobola okuba nti agamba at least buli mukazi yenna alina amazzi aga gapiisuuka. Naye bangi gabula olw'entandika embi gye mubatandikamu. Sebo wange, ng'oyagala okuba omuzira mu love, wa omukyala wo obudde omurumansinge mu bifo byonna. Murumansingako ku bbeere naddaladdala erya ddyo, mukiisinga mu nkiisinga gy'owulya nti mutuufu ogifiiringa. Nabagamba omusajja ali hero y'oyajja okwegatta n'omukyala ng'azze kumusanyusa. Era omusajja amanyi omukwano atonda essanyu lye n'atasooka kwefaako n'afa kukusanyusa mukyala. Kubanga omukyala singa amatira nakkuta, gwe ssebo chances z'okwekkusa nnyingi. Naye singa gwe ssebo weefaako wekka, akasolo ne kagwa, tojja kuba na chance esanyusa mukyala wo. Kiisinga mukyala wo mu bifo eby'enjawulo: ku mumwa, ku kunsingo, ku matu, ku kundi, ku kibegabega, ku pusi oba mu bigere. Obiweweete mu bulungi. Oba ekisingayo omuwendo, buuza omwagalwa wo akwebuulirire bifo ki by'asinga okwagalamu. Topapa okupapa kye kikyasinze okulemesa abasajja abangi okutuusa abakyala ku ntikko oba okunyumisa akazannyo. Omusajja akyasinze omukwano y'oyo akwata empola atapapa. Nja kukomawo nyongere okuttaanya ku nsonga eyo, naye nga bassebo bambi mulekeraawo okugwira abakyala bammwe. Mubateeketeeke wa mukyala wo romance obudde obumala. Omukyala leka atuuka okwesabira nti hani bambi nnyingira. Ate bw'aba akusabye nga yaakatandika kikusaba senti waakikusabira opape okuyingira, nedda twala ku kadde ng'okyali wabweru. Bw'oba otandisa ekikolwa, kikole nga okikola mu bwekendereza nnyo, so si kumwegundako. Ngamanya eddoboozi, yenze Kojja Bashir.